Kampuni y'ebyempuliziganya eya Mobile Telephone Network MTN eyayingira ekisaawe ky'ebyempuliziganya mu 1998 esiimye abazze bagiwagira mu Uganda. Akulira MTN Sylvia Mulinge afulumizza alipoota ku nzirukanya y'emirimu mu 2023 nga basinzidde mu Kampala. Because our ambition is to make sure that we're able to power the digital progress of all Ugandans, be they consumer customers, be they government customers, be they enterprise customers, corporate or SME, all of them deserve the benefits of this modern connected life. So that is what inspires and motivates our innovation. We are also really proud by what our staff have been able to achieve. A lot of investment has been done by the HR teams, and I think the HR leaders are in the room, Joachim as well as Michael. Andrew Bugembe akulira ebyensimbi mu MTN Uganda agamba bakola amagoba agasinze kugebakola mu 2022. Otunywa guno omwaka n'omwaka oguyise kubanga omwaka oguyise revenues zaali zikuze nga mu percentage ya 11%. Guno omwaka tukuze 16%. Bino byonna ate tebyandisobose kubeerawo singa totunuulira mu mbeera gye tubaddemu nga mumanyi amafuta gaali gayongedde, inflation yali eri waggulu, naye tulina okwebaza gavumenti. Bugembe annyonnyodde ebikuumidde MTN Uganda waggulu naddala empeereza ya mobile money gye baakazaako Momo. So kye tubadde tukola guno omwaka oguyise tugenda mpola nga tugenda awatali network nga tuteekawo emirongooti. Kino kiyambye eddoboozi aba mobile money n'aba internet okula. Ekirala kyo tukoze tulina amasimu gaffe ge tutunda mpola. Ng'omuntu ojja n'osasula emyezi 9. So ekyo nakyo kiyamba abantu ba bulijjo fo kyokozesa essimu etalina internet n'asasula akasente katono, endala wagenda afunamu naye n'agenda ng'asasula essimu ye mpola. Ebyo biyambye data okula. MTN Uganda yaddiza bannayuganda shillings obuwumbi 4 mu obukadde 4 mu 2023. Twagala beebaza nnyo mwebale nnyo zine buno obuwumbi bwonna ne profitability tukola tuyambale tesoboka nga temutuyambye. Byachamba de Lawrence ne Owara Gabdia Sorot TV Omunyo.